Nze wa Emmanuel Mujebale mbala musizzaako gye mukola. Okay. Muli mutya obulamu butambula butya. Olunaku olw'eggulo ekiro President Museveni yayogeddeko eri eggwanga. Yateekawo enteekateeka n'atugamba nti ajja kuba ayogerangako eri eggwanga buli luvannyuma buli wiiki ku Sunday. Yalina kwogera wiiki eri wabula teyasobola kujja n'ayogera olw'ebyo ebyali tebiteredde maybe. Naye President Ogwanga sigala President Ogwanga. Saasobodde kubeera President at that time, but njagala to break a bit ku bye yatugambye kubanga ebimu ku byo bya mugaso nnyo ng'ovudde ku birala bye muyinza okuzoleya. Naye bye yayogedde ebirala mulimu ensonga enkulu nnyo which you have to share nga bannayuganda in general. President Museveni okwogera kwe kwafokasinze nnyo ku bantu abattibwa mu kavuvungano abali injured kali akaali last week nga bubweni bamukutte mukajjukira ako era focus nakitadde nnyo ne ku nsonga za COVID-19 wenjaga tusakulingira ennyawo webadde basinga okubeera appoint katusogere ku kya COVID kuba kino kikwatirako wamu nga tunaagenda mu byabufuzi byammwe. COVID mujjukira COVID yazingako eggwanga era Museveni yatuwadde ebibalo nga tuli mu 2,000 so far abaakalwala abawonye bayingira omutwalo saako n'abafudde bali nga mu 2,000 sikeri yaffe si mbi nnyo naye nga wetuli era n'akubiza bannayuganda mwongere okwekumaakuma n'avumirira nnyo n'abo abatafuddeeyo ku kulwanyisa COVID-19 yatunuliza bobwaine eriiso speech yonna yabadde nnyo okukyagulanyi sentamu n'agamba nti he always encourages people to converge nti yali akubiriza abantu bakungaane yagambe nti kituufu tosobola kulemesa abantu kujja kukulaba naye mbwa kyagulanyi ye kyakola amidst mu mbeera tosobola kubalemesa kujja kukulaba ate ye ayongera bayita tabakola ki tabagamba nti muddeeyo eri ye president yatugambye mbu ye wabagenda mu bitundu byagenda mugambye mu biraba nti agamba abantu be ba leaders b'omukitundu ba NRM ne bagezaako okulemesa abantu okusemberera waali oba okukungaana. Yagamba he always discourages people to converge amidst this COVID ate ye bobwaini kyatasobodde kukola kyagulanyi kale then ku kya COVID n'atugamba yali yatusuubiza nti bannassayansi be baalina mu ggwanga wano bajja kubatandika dde okukola research n'okunoonyereza ku ddagala enaasobola okutuwonya COVID-19 nga n'ensi yonna bwere mu kukikola mumanye mu America aba Moderna eddagala baalikoze abe n'abe wabalala abe Bungereza nabo balina kampani yafulumya eddagala ne Russia bagamba lyafuluma bagenda ku tests n'ebirala ebifaananyizaako ng'ebyo. Yatugambye bw'ati kansomenga bwe yatugambye wano katono nnyo yatugambye nti in the battle against COVID-19 our scientists have given me the good news. They have developed 7 wonderful products, 6 of which are under trials and one an immune booster is ready being used. Nti bakoze eddagala lyabika musanvu omukaaga bakyagezesa immune booster emu eri proved. Immune booster liyongera ku maanyi mu mubiri COVID bwakukwata nga eminte eri waggulu osobola okulwanyisa COVID bwakusanga oli munafu nga basima eriyo kati wano wansi n'atugamba bw'ati n'agamba nti the first 3 are antivirals killing the virus and limiting the damage of the virus to the body. Yatugambye nti asatu agakafuluma agali mugezesebwa yagayise antivirals nga gano gatta akawuka aka COVID n'okukalemesa okukola obulabe ku mubiri bigambo bya Museveni mu speech ye mbisoma kubanga byakwekenenya si byakumala gagwamu n'atugamba nti the scientists have told me that dozens of people have been healed by these subsistences but starting December 15, 2022, patients under this under strict medical supervision will have this medicine tried on them. Ngakone wali point ti agambe nti yatugambye nti abasawo be bamugambye nti kubudagala obuli obutenti ni obadde bugezesebwa waliwo abalwadde abawonye kati n'atugamba nti nga 15 omwezi guno gwa December bana science bajja kuvaayo bafune abalwadde aba COVID babagezesezeko eddagala lino under a strict supervision nga bekenneenyezebwa embeera gye balimu
okulani nga kumina meka kumina tano so chitegeze dagala lida bikalitwe de ligenda for test echo mu chitege de mezi ya tuwa chechu nagamba the scientists are saying within 40 days enough patients will have been treated to convince other persons that are not part of the trials that the drug works against COVID-19. Nti munaku wana. Abasoba mugama nti munaku wana. Abarwadda abalala. Abawerako. Bajja kuba bajjanjabiddwa. N'okuwona bawonye. Bano. Bebajja okusobola okukonvinsinga abannayuganda abalala. Nti eddagala lyafulumira COVID-19. Eryakoleddwa Uganda. Likola. Namana unzika nga tugamba nti the fourth exciting product is the bronchial dilator, a drug that will keep your lungs airways open without the need to use the ventilators that cause so much damage to other body parts where they are inserted. Tugambye nti ekyamusinze omusanyusa mu byonna bye bakoze ke kadagala ke bayise bronchial dilator. Kano nga kayambako okukuuma ewaite empeo mu mawugwego empeo ng'etambula bulungi kino kiba kituwonya abalwadde okugenda ku fizibaita ventilators byebimu ebikuyambako okussa kati agamba nti akadagala kano kamusanyusiza nnyo kubanga kaba katuwonya kugenda ku byuma ovuki ebimu ebatuteekamu ng'olina COVID-19 birwaza ebitundu ebirala. Now, our sciences have also developed two diagnostic tests, one which uses saliva and can give results in 30 minutes. This always open to diversity. Yatugamati, atugamati, bakozene test tests, ngala, ngabagenda kwa kibesa malusugo, wanda kwa zimalusu wali, ngabakebele wagali mkovidi, muda jika satu, ugena alizatizo, esho shirunji, ngawa atugambi. Kati, mugenda maso ne speech autufunde kuhubia ulamu na agenda kuhubia badeo na gama nti chagulanyi okwe karakasa ya kumanya elawa nulukumi mkumi na mana bafo kaba victim wekuli ya baku watibwa ya mamu nebasibwa ya mamu nebatebwa ya mamu nebatebwa ya mamu nebatebwa baba sumsura hapala jibari na gama nti people think ama tuwaruhuza obeli ya baruhuza ndi chagulanyi za ntachebo. Taku watibu wako, tagambu wako. Kama teka mga nyakali Facebook kuchagulanyi. Nagamba, that one should never repeat. Ena na warning, nagamba mkavuyo ke mwala vya akabadeo. Akombala hili, ya teka genda kudamu. Chitegeza achi. Tio mugo, gukenda kuvayo guli serious. Kubana damu kwe kalakasa. Then hatu gamba hu, mti abafirwa. Abantu babwe. Baba lida batu watano mubwa na abafirwa mkavufu ngana kakawike hili. Asatu mbabili kuboba haka kasi watibali bekana kasa. Polisi na weko inaniwa wako lako. Then makumi ya habili, nti bibaitaba salu manya. Ebiasa biwa bie, nebiala. Kanaga mati abantu wa makumi ya habili, baji ya kusasuruwa. Magena kulira familia zawe, banabana rwande na kusedua. Azulongazi wako becha singoli kubibia katingoli omkazi. Yali anyo uji kugame sasa nilikuma mpano. Waluwa umulala kubibia kubesa simbulaku. Wano mlali ya tamuze mbele nafa mwa jukila babandu. Musafi ni ade mnyevu nyo kwebio. Elobe do obutambi. Abuza nya mbwa udingana. Mbwa yogena mbwa umulambu baza nyo obutambi. Obulaga abantu mbwa beka rakasa. Mbwa bagambo ya demokrasi kwe mwagala. Binje vya bateo. Tia bade msa nifune speech ye. Mbwe kucho. Eno bade mbota speech ya president. Ngiri ya malabali mkota ya Bobi Wine. Elanga kwa ngabu lijo competition ya bateo mujimanje mtegekeyo. Negubu la asala. Kale no nze wa Emmanuel.